mukyali awo ku lifestyle mukola omulimu gw'amaanyi tubaagala nnyo nze waswa Emmanuel mugamba mutya gye musinzira mbatumiddeko ne mbabuuzaako tukomyewo ne BYANSI Reloaded of course mbeera waswa Emmanuel nga bulijjo okutuusaako ensonga bwe zitambula mwebale nnyo abagobera BYANSI Reloaded mwebale akadde kemuwaayo mwebale nnyo time yammwe mwebale buli kimu mwebale ddala mwebale nnyo buli ddala tuli ku 07888975 banafa Barrows Constructions bakola ku nsonga za byakuzimba mwe nabaguza kwenye matumizi yako mulimu tya tuli ku jebyagwera onakubira lwa kusatu bwana tukutusaako jebyagwera ensonga za drama za bakutomba babiro agazaja kantu lukunya za bakutomba babiro agazaja kantu lukunya anak ensonga za mwami boso ne drama ensonga zitakuse mukaya yagala mukazi ne taata yagala ki muwala iyo ebintu bizibu kale katugende tusoka tulabe ensonga zino wajeza gwera Bele mukakamu sebo. Bele mukakamu. Neka bele mukakamu. Aleka zwa gala kubanzi. Bele mukakamu. Just be cool tugeni waka. Njia kukulile moto katugeni. Oshito gete, saka wa demu kula chikunta wakila. Bele mukakamu gana. Mkakamu. Chamuke no tulemu. Droma, obusungu ina bungi nnyo kitegere. Soko kakane. Kakana. Soko onabaye. Waganya nkumalire yo. Naye wa moto kangavu gampola. Oba tojimanyireta njivuge. Nawe kata tobusungu bwachi. Avuka ngomuyiga. Avuka ngomuyiga che chisoko lineko bele mukakamu. Olaba mbade cha gamba ngumikiriza musoko mpulirize. Bwe twaba bwe na meeting omzei. Bimbali yao kulaga. Ensonga zoyo musajja zive koko. Ate bireko zaati. Sicha zagala. Na mu meeting wali kudda munno kukuba. Sicha byagala. Na mu meeting olaba. Sicha byagala bife. Nanjira na mata. Kiki, je bale ko muze. Kiki, je bale ko ta. Emi. Je watu mie. Se, nze ndi ku business, nze ndi ku byange nkole. Obukambwe ngapo. Kiwita ga kiki. Obukambwe kiki kyotegeze. Ndamuse sinabo sibo bonabunde sete wadizina ka ndi kubyange nkola saa kumalira bisera byange kale muzee bale saba kukakanira ko wana kutonya miye ko nawe dachika sinyinyi kukakana kutia nzinyina kana tanga tano muzee zitia unoisa sura nsobo lo kuisa sura tandika eze mpale zikulebera tandika nenda muzee saba tukakane mukaka yokira business Ensonga nyalo hogane mzee tanga tukakanye. Ati kakanye kye. Tuli nako katere mwe wobadde. Ah sigonda je wasinyaye tuti. Nifiko. Ah ne mzee obukambwe. Mweberere mu. Obukambwe ngabunji nyo. Nisala futa mbule galudde mwatu. Kiki. Nawe bote ku chikola. Eh. Ati kiki. Ndaki galawo ya tandika tulabe. Mzee oli bulunji. Obwaji. Je baleke mirimu. You want to me mpozi. Yogera. Ninzo kwa sinze na jikutumi. Nili chingana kujikuwebaza. Tandika. Kwa kati mzei. Amanya agangi nze mulongo. Omulongo. Eee. Omulongo baba banji. Omulongo baba chikani. Omulongo waswa Emmanuel. Omulongo waswa Emmanuel. Iye. Emmanuel yomanchi chitegeza. Katonda alina fi. Alina awe nani. Alina angi. Eee. Alina angi. Gwansi nga nyumakaga angi. Awangi. Nanga aba nangi. Anti lavu. Yogera. Waka warunji. Mm-hmm. Ate gwe kwega gwe olimubi. Ensonga yange. Olimubi. Ensonga yange gye nina. Mbadde nsaba nfuuka omutabani mu makaago. Okufuuka omutabani kitegeeza ki? Kakanyala embuzi. Ng'okufuuka mutabani wange kitegeeza ki? Wagala okumanyira abantu. Muzeeyi. Okufuuka mutabani kutya. Era nga kutandika kutya. ABCDA kutandika kutya. Anti kakati. Mm-hmm. Oinayo mwana w'obuwala. Oinayo mwana w'obuwala. Iye. Kicho tegeza. Omwana wange. Iye omwana w'obuwala mwe. Iye sumini. Sumini. Iye. Weyagala okumanyira. Si kumanyira. Mm-hmm. Jaja. Mzee mbadde nsaba. Osaba ki? Omwana oyo nfune enkolagana ye.
kuba kiri mu nteekateeka oloota bulosi ate kuloota ekiroote kiggale wuwo oyo omwana owange kwensibira empale keekalira kange ye mwana owange gwe nina mu bulamu baali batannaba kumpa musika sigenda ku era agenda kumumpa era ekyo kiroote kyange anti anti omusika gw'ogamba omusika gw'osaba tusobola okukwatagana nange ne mukufunira kina nze nina obugagga obumala nange muzeeyi nyinamu ku sente nina obugagga obumala siina kyeneetaaga kirala tetuli ku bugagga wano kati nsaba nfuke omutabani mu bulungi si mu bubi somiini mutwale bwe kiba ekiroota ekyo kiggalewo somiini taira gyagenda mulondeke sente nyingi muzeeyi ogambye otya mwe muddira abaana baba nammwe ne mubonoona nedda muzeeyi nkusabanga mutabani nsabanga mutabani ye nkusaba busabi nze sisabibwa omuwala mumpe sijja muko nsobola omulabirira nkiddamu sijja muko omulabirira otya nsobola omulabirira muzeeyi tolina nsonga yonna kyongamba siri bubi nnyo toli bubi nnyo nsobola okubaka akalungi ke mukolera nsobola okufunira abazzukulu boyagala tekijja kusoboka Mzee, kusoboka. Chicho yagala. Sina kyenjagala. Omuwala mutwale. Sina kyenjagala. Wachi wala kirabika bulungi. Sina kyenjagala. Mzee, sababu sabi. Ni lwaki omaliye ebiseera byange mwana? Si kumala biseera. Lwaki? Tongo bano taata. Lwaki omaliye ebiseera byange? Nandi badde osanga mulonda mu kkubo eyo. Nengambe ka nkosovu na izwa ntokeke wa mzee. BCDE. Saagala byogera. Tobiddamu. Tobiddamu. Kati wembanga nasimbagana naye nga namwagala nga bwe tokimanyi. Ekiki? Ekiki? Kiki? Lindako. Ah, kiki? Soko lindeko muzeeyi. Kiki? Soko lindeko. Kiki kyotegeeza? Osunga bwe boyongedde ate kati. Kiki kyotegeeza? Nyinza okuba ng'omwana nasimbagana naye. Ye, okusala n'ejja mu butongole wano. Njogere nawe ng'omuzadde tata w'omwana. Ngai. Mzee, waliwo obuzibu? Nkubye ku mmeeza. Waliwo obuzibu wonna? Waliwo obuzibu wonna. Butya? Obuta... Gw'oyagala okutandika? Si kutandika. Kutandike. Sisobola mzee, gw'oli taata, sisobola kutandika. Nsaba muwala oyo sumiya mutwala. Nkubuulire. Kuba twakwanagana dda n'omuwala. Waayi? Oyagala ntabuke? Mwana nga ayagala kummanyira. Mwana wenna kuzinga omanyira. Kituufu twakwanagana dda namukwana. Waayi? Naye nangamba ti ensonga gwazimala. Giteeke mu buwandiike. Giteeke mu buwandiike. Nambi giteeke mu buwandiike. Ate obuwandiike obwaki muzeeyi? Giteeke mu buwandiike, leeta ekalaamu. Olw'obusente sente bwe muwe waana nammwe. Naye kati muzeeyi, kakati ensonga z'omwana z'okoganya? Naye. Naye muzeeyi, nkubuulira ekintu kimu? Kimbe. Obadde nkwetegereza. Otya? Nalina amaaso ameka? Muzeeyi, waliwo obuzibu, waliwo ekigenda mu maaso ku muwala wo. Wa, ekigenda mu maaso wa. Kyenzudde ekigenda mu maaso? Tandika. Muzeeyi, oyagala muwala wo. Oyagala muwala wo. Ekiki? Ky'ovula bo ondese o. Kiddemu. Muzeeyi, oyagala muwala wo. Kiddemu. Oyagala muwala wo. Ky'ovula bo omune. Nza kwira kyayi. Kiddemu. Kiddemu. Muzeeyi. Kiddemu. Ochakola kiwana. Ochakola kiwana. Muzeyi. Ochakola kiwana. Tambulu mvire. Muzeyi yagala muwalawo. Yagala muwalawo. Omwagala. Mwagala. Mwe bakako bwe basi. Mukwata bukwasi. Ali ochakola kibi. Kibi kitya. Kibi. Nawe kijja kudira. Kibi nyonye ochakala muwalawo. Kitya. Kitya. Oyagala muwalawo. Yagala muwalawo wange. Oyagala muwalawo. Kidemu. Kidemu. Tonkuba mzee. Nedda mzee. Nedda mzee.
Yasoka kunjira mata bwe twangwize mangu. Nenda nawe mpuliriza ako. Nanjira mata bo binyonyonyo erola mara kunjira mata. Yarumba ne family ne wakamanyiyo. Obosegera. Nabarumba. Nabarumba nabatabukira uno mulabanga ali upalangira. Tumi. Kanyi tata. Yangu. Pandi tata. Yangu. Nababuza. Namukola kata. Sita byagala. Mimi. Pandi tata. Bali ntambula kuchali chali iyo. Ye tata. Nsinga nkavuka. Na Yesu ndi mimi. Kagambi kitata. Kavuka ngakangamba. Kagala kwa. Kagala kunja kala. Ndi. Kakwagala. I think I can number. Here, I'll tell you about my money. Octoco Gamati is now at work. Eh? Nay, even to you, I never had a sacrifice. Nakato. Why is this so young? Cut it out to go to one of my lessons and nothing songer. Drummer, drummer, and I'll be commenced and Jack won't get a. Drummer, it's a chavy girl. I'm going to go to the computer. Mweke nyini, mwe mwala sebi gamu. Miru wate si. Mwukugama ati no, nzi, jagala mwala wangu. Mwe mwine mbozezi kukumaja mwuzi. Mwe mutabike kukumawa mwobu, tuso kuswala. Nzi sibi ongera angako. Swadenyo jemuli. Nzi sibi ongera angako. Swadenyo ebiensi, yili mwukunja kaza mwala wangu. Nzi sibi ongera angako. Eva, Eva, awo, wetawo. Yanguwa. Drumoja tu. Ono msajia mvire. Kupanga njizo muko lechichamu. Drumoja tu. Chichi. Yanguwa. Driver. Driver ange mreke. Sima njita ulira. Yani nga kwa jipu. Drumoja wena mkaka. Nse vivozu vya sitevi changasa. Nduoku roku. Njaku vye malira. Wampiti dachi. Kwa wadevi changasa. Tebiti angasa. Ani abi kula zebi nobi na bino lokora ngoku manira. Tebiti angasa. Droma wajango mudo ategera. Mwena muri murukuru rumo chirabika. Bani. Nawe kwenye no muri murukuru. Droma. Droma ndo mbo gele gavi achi sisi gavi. Chanya gara. Bosi gavi achi sisi sisi chanya gara. Kwa nazo obusungu bina jibu kwenye kumi. Reva yangu awo. Awo gendo kueta awo. Nyizo kuwa zenye msi, mnade tegera hivyo ya msi. Ndeka, yeri wachito mvaku. Soko kakamei, kakana nawe. Kakana, na kukambia soo kumu vayeko. Aya ito kono wakini ya kizimba. What is this? You have a deadly mentality.
You are very smart. Kakana. Kakana wanange. Kakana. Toko ba mzee. Mzee mureke. Mzee mureke. Mzee mureke. Bana bana. Wacha ba mzee bana bato. Toko linde ntimanyi ntimanyi ntimanyi. Ntimanyi. What a big deal. What a big deal. What's my name? Mutata, my mother, and I'm well out. What a big deal. I'm going to go to Fumbiwa. But that's the same idea. I'm Wagala. And it's a good one. Told one and about Vubuka. Butanga, Nakamba, or Mora Fumbiro, no gun, Emitawana, Guajinonia. Zinagala, Maria. Emitawana, Vubuka, and Mazakuani. I'm such a Rukanaku, Mugamba, Mana Fumbiro, no gun. Kakasia, baby, did it. Kusasa Kumuko. One did a chai. Ono namugamba omwala afumbire ya gani? Nga yekadanga na muwala we. Twala twala eri. Yekadanga ne muwala bwa kuswaza nsane guru bana. Toyira byo ngamba. Ndoro musajjo mukuru ali mukasa na kwekasa. Pane koti yange mwakitaddewa. Sente zange ziruwa. Sente zachi. Sente zembade na ziruwa. Mwanumbye kuntu alako sente zange. Arani akuteko sente. Muzee obiyako biyako surate kati. Oru wali omujeko sente. Abadenga na kwa sente. Sente zengo zenta. Abadenga na zikuwa. Abadenga tazikuwa. Twende meka za alwanira. Abadenga tazikuwa. Ezo meka za alwanira. Abadenga jaka kamera muruka. Samu gamba bikwate bulunji na gana. Samu gamba bikwate bulunji. Waina kwa kane chitao. Yali aina abada ina kujja kulwana na tata. Waina kwa kane chitao. Yandi bikute bulunji kubana mugamba bikwate bulunji. Kati tata bikute mu bubi. Kati tata bikute mu bubi oza tata wanne bakaka. Byebisinga. Byebisinga. Kati okubana kwe kusinga kwa muzena ku. Mugena ku chaya gara. Eh nafe kati tuchaya gara. Gara. Nafe tete. Gaje kubira wa mu. Not
Temuri. Aina mkwe kaza mwe kaza. Kwe kaza haki. Nze na gamba mwana afumbirwe na ogana kakati ya batu suwa densiyo ne. Tulaba amano. Kwa kite mfawa na mugenda. Haitu vyo tulagewa. Nja kuba yole vigiri. Nja kuba yole vigiri. Hata takaka na. Nja kuba yole vigiri wa muri nye. Uruwa muri nye ngera kuri nye wechi giri. Ngevi ya mwara vya kule moku yola. Ngambi uruwa muri nye ngera kuteka. Ngevi ya mwara vya kule moku yola. Waki. Gabi ya kule moku yola. We, wakampa hile bitu mweka. Na kwa hile bitu mweka. Ismike kani kere ya zikele sana hile. Obade ngatu weka dangana hile. Ya kubui, na kagato. Obade ngatu weka dangana hile. Echichi. Toruana na mabubuka. Chicho tegeza amwe, chani gotisa tisa. Wanjira chayo, nisukusu aziza. Nta. Sikusu aziza. Nta antabuke. Sikusu aziza. Nta antabuke. Kati weka zaati. Ntabuke. Weka zaati. Mwani tabuka. Totabuka. Weka zaati. Totabuka. Weka zaati. Totabuka. Totabuka. The second of all, Baliba Gende Mugende Mutuvil Macaga Tambre Mugende. Ah, but Tambre Gende. Ah, but it came. Why is Makuma? Vicky, Sinja cookies have been to me. Then jamukuba. Bonamu za kobra bogena kota. Zasiganye ngenda kuta. Sinagana. Sinagana ko. Sinagana. Kitonda. Ogena kuta muzei. Wekala malo kufa. Soko mureke. Soko mreke. Jangu kakana. Na we mori. Amreke ni komkazi. Sente zangu. Soko. Ebe sende beke. Tadimu sente nyi. Sende meka. Sende meka. Drola bireke. Kwa kwa kwa. Abireke. Bireke. Drola bireke. Nisaba busa binkwe geride. Kakana. Kati gwe mbuza. Okuja okwetenda lo makagama nokutana ngokuswala obuswazi. Odani kuto wakala chitao. Gwo kakasa uta nti njagala chitangi. Gumanye banga lemba zenga matambuli lako. Olo kupa chitanga njagala gwo nomuluoza nti njagala. Njagala bidie bya gundi. Gumanye banga lemba zenga kukubelida. Ngongobelida kochi. Echegeza gwa kavubu kakasinka na tata ni mulu anideyo. Keyangamba. Zena msinka gana. Kati tata wange. Nebo muna akola mutia nze tata wange mwagala. Kambele na yebu alitu uko kufa. Obanga afude ngampasa. Oroza choke ndo kula chitimu makuru echo. Chitimu makuru. Biambela ndana vyo koze ne chitao. Kale kambi kore. Chikula sengo zunga mujabwe mutemumbere no mujungi da kwe wafu mwani. Nolimba limbago musajja. Nenimba limbago musajja samu gamba gumikirize na agana. Gomu gumikiza kwa chitao. Mwaka matu kwa takwanga tuwagalana ne chitangu. Mwanya funa zemba kute. Wakatu kwa temi nilie. Mwanya nizo nana kuno kusimu. Kusimu. Mwanya cho wakanamu. Kusimu. Mwanya cho wakanamu echirikuno chesa ina. Kusimu biti. Kwa yakuwe ndaga na zanyu zebya pepe wano tetebiza. Ate sini mwanawe. Tasobala kumpa bya hapa. Yaziku wanga mwanawe kakasa. Yazipa wanga mwanawe. Tayari ndaga na wakati omu kusoko wango mzali yomano mrenzi. Oba muzala nga muzala. Mbade na yaba mwana. Taba mwana. Nola wechoke nange chisiru siru. Kale kanyoke. Mwabageze chiba rumbe nga mwana mbade mwani dachi. Muli mbiti ya siru. Obade ngo limba limbo msaje nchane guru. Muli mbe limbe. Yaba da zimpa nga nzazi mjamu nsao. Neda sokola kugata bya siru sazino masoko. Si bya kisiru mbadenzi mu kwata nenzi musika mu nsawo ne mugama nti sebo mpa sente. Wa kitwa mugambi nto mwagala kuntandikwa. Nolemo kubanga omusiru alirako. Kale kanzirie agenda afa olwo kuba sente ze nazirya. Boto bino ekibi kigenda kulondola bala mbona. Tekijja kunnondola. Tekijja kunnondola. Yadde na katono nako. Sina kibi kigenda kunnondola. Kanega dange naye. Oli mukumwaga limukwe bakale. Kamwagale. Gorozola omembe ogena jifuna. Obado yagalanjagale gwe. Katinganjagala kwa taina koina. Chobo manya. Katinganjagala kwa taina koina. Hanti za kwagala mtu musiru ngako. Atenga ngagwe yazoyazanga chitange balingo yagala okujagala. Igwe. Kalika kodyo kamuga mabugambi. Kalika kodyo chi. Kalika kodyo mwe. Natoka nokunjira mata. Mamu inobukodyo mwe. Yefu la kukuma.
era nkuma kati gwanda bilido kuva buto ando gena fana chikolimo cho sija kufana cho nze nkubuli ogena fana chikolimo cho kale kafene chikolimo na yenga ndi mugagga nenga bachimucho kola cha kisiru nyo aa sija kisiru buja kugwa mweba siru abajanga mulondola kati obusente bumekobo bunalio balondoza sene mekazo olide bumekobo bwendi do balondoza obulambo msaja wononyo nyonyo na natumwa obulambo nyonyo nyanze muwalanze kamunsi lwachi twa mugamba lwachi sa mugamba sachi gamba chigumikirizane chigana kogwe Bwabanga tayagala kitanga amalirize mpaka lwali fatubere fenna mveko. Ah, nuyogera ngala ina magezi. Eh kale kamenga sina magezi. Tawalingi yakuzala musengawo. Eh kale anzale musenga wange. Uri musiri nyo. Nawe kusaside. Nange kusaside. Kuobola bo bugena kugwa onyo. Tebugenda kugwa awo ya dena katono nako. Tebusobola mulamu kugwa. Sina chanza kulya kisinga kawo. Wobulo badoge yanakufa. Oyo mneza baku kuatako. Nga kuata kwani. Na yaba da genda kusibwa. Aiza na kuda kuteze nkumuli. Nga tani. Ngenda kumuwa wabida. Ngenda kumuwa wabida. Babaya gala kunzita. Ngenda kumuwa wabida. Yebo anako wa wabida. Nga wa wabida. Ni ainaga magezo ya gampa wabida. Ainako bujulizo bunda gangandine titane. Yebo ni wano wano kusibu. Ate munte setita muko lebi intu bya mwe. Ne mubi panga panga. Na nako lebali bako ba mama o. Lebali wake nongo wano mnyumba. Mbu mwaga mbu mwaga lachito. Nega dangana mwaliko. Sibi vino kusimu tabidiko. Bidiri dawa. Waka nao sibi vino binobichi. Ah, tondaga, tondaga, tondaga. Newe neka zaotia. Oblambo wono nye zengkubuli. Tondaga. Zengkubuli la mazima. Kambono ne. Oja kusida anu. Kasita mbono nye na chitangi. Kwate kubo tambula omvide. Genda. Zenja genda. E genda. Sinza kula gana mbusi. Genda ndekere wachitange. Nawe genda. Ye kamberenga sitegeda. Tambula. Yonani yoko la mbula mungo. Tambula mvide. Bija kuda. Ye tambula mvide. Bidida zengu. Tambula mvide. Bidida. Tambula mvide. Bija kuda. Genda. Todanga ne wano. Adenga nkomo kula chini. Temudira angadala. Nyizo kudida wasiru nga mwe. Temudira angadala. Siso bola. Era nabaga anakatikia waluma. Siso bola kuda. E temudira angadala. Tote gira. Na temute gira na mwe. Sebo, ensongeriye myoka. Manyo busungu inabunji. Bombo. Jaga tubera basajja bakulu. Mhm. Todda mabega. Ekirunjo zodo kwa. Bidida nzire yoko. Ode okole chi. Umusajjo nali mukutemo ko bulungi. Oja kuze misango bono mumenye mbirizi. Nali mumenye. Nedda bono. Sente nina. Bajja kusiba. Sente. Wajja kwepa nkade sente zo. Sente. Zijja kugalira. Nali mukutemo ko. Nedda bela mukakamu. Bela mukakamu sebo. Bela mukakamu. Tonacho genda hunga machirala vayo. Obula mtebuko makwecho. Nali mukutemo atinja kudda. Ogena kudda okola chi? Yingira. Yingira mangu. Okay. Obadde mulabe mulunji nyo wa Ugandan lifestyle akuba de kutoba kwenyini mugana wange. Ola gade songa yekusibwa nokutoka je ino kulaga. It has been a very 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 hard moment. Wa mitugira ne bitabuka. Mutsasi de komanda ngudi tusukako na fine mitulemede olusi na je abiyebyo lutalo lwenyini kufafagana omusajja na ebintu bizibu sibyangu ne abasajja nga bano babera balubuza ki oli nazaalo omwana aga kalize nyamwe wasiza awo uli lutya boza na mutabano olalika omuwala otandika mwegomba obo kitegeera ensibu na esinyangu ensibu etukwetambula ebintu bino olusi mberaawo olukwata kinda kutuka kono lange ekyokusaga Naye ndio kwera kwa chini kutuwa kwa lomba nyati esonga zili serious. Mubira balayi barungi nyo je musinzi kwanga mtu gobelera. Bulina ko loku satu ebera je bya kwera. Atono mpaka ndo ngo funa episode mpya ku nsonga za byansi related to kubanga wete kitu esonga zino. Ne muziku bakanya ake birozo mbira ba nencha ne gulo ne bisoma ne mbita. Mubira banji nyo tubagala nyo mwenna je musinzi la worldwide. Buli omu woli mwenna buli kisa manyito laba byansi related episode eno njikuweleza bulungi nyo. Mufune mwe cho kwiga bela ngo manya ati ensimu nebo tubitambula. The things will happen. Take a job, devil money. Ogwaga de chuna kutu kako. Techite giza tebibi la yu. Funamwe chokwiga. Omanyemu negejuso kwandolinga muembeida. Ngabu ebeleze. Rose Construction zebeida o. Ediga weekly. Fusari magishi yani. Abedo kubanga teka blichimu. Ne team ya Uganda lifestyle. Yo na. Babeda banji. Of course. Tabeda mtu omu. We are so many people. Abakula project. Tuna wakato jifuna. Mubile bulunji muera.